John Mary Kasagga, omutuuze w'okumwalo gwe Namirembe mu ggombolola ya Kyanamukaaka mu disitulikiti y'e Masaka, agamba nti kaabuyonjo ze balina mu kitundu kyabwe tezimala olw'omuwendo gw'abantu ogweyongedde. Ne kaabuyonjo z'olukale ziriwo za kusasulira nga bangi ku batuuze tebazisobola, ekibaviirako okweyamba mu nsiko abamu mu nnyanja. We face diseases like typhoid. Most especially, there are those guys who are always defecating under the water and even dumping some dust and even fishes, which makes life so hard for us to live in. Embeera eno n'abatuuze abalala bagirojja nga bagamba nti yeerekedde okubaviirako endwadde. Abantu ba mpongo nusu bibiri zibajja ku bantu sente nnyingi eza toyireeti bayitaddewo 10. Nga gwe omwana asobola okugenda ku toyi emirundi nga 10. Kati toyi y'omwana emirundi ku siringi 10 oyina abaana nga basatu. Ogenda okusanga nga olunaku osobola okufulumya 15. Ebitundu ebikoseddwa kuliko Namirembe, Dimo mu ggombolola ya Kyanamukaaka, Lambo, Kalukoso, Kacyanga, Kisuku ne Kisasa mu ggombolola ya Bukakata. Joseph Mukobale agamba nti waliwo ebiseera ennyanja lwe yabooga nga nnyingi ku kaabuyonjo z'ekitundu kino zajjula era nga kati embeera mbi ddala. Amazzi nti amazzi ne gakuba omwalo. Naye mu kkuba omwalo nti abantu bali weesanga abantu nga gye bali abantu abangi ku mwalo kati nga beeyambira mu bitundu eby'enjawulo kati. Atuddemu atulongoseza eno toyi abantu abadde bagenda mu kibira obeeri kutale gyeyasima omukutu ogutwala amazzi kuba no yatuyamba n'atukolerawo n'atuyirawo ettaka. Obuzibu buli omu abuteeka ku bbula lya kaabuyonjo. Abantu bange bagenda mu nsiko, babadde bagenda mu nsiko mu kibira ekyo ky'olaba ekyo wali obukubo ne bw'ogendayo gye babadde bagenda era nga n'obulwadde bafuna bungi nnyo n'ebirala bingi. Tebadde tulina toyireeti ntono nnyo wano kaakati twafunye toyireeti ey'omulembe era egenda otuwonya obuzibu bw'obulwadde buno obuva ku bukyafu. Genda kutuula ng'akakiiko muteekewo akakiiko muteekewo amateeka n'ebibonerezo era oyo akola ki ayonoona. Abatuuze n'abakulembeze bagamba nti kino kitadde obulamu bw'abantu mu bulabe aboolekedde okukwatibwa obulwadde obuva ku bukyafu. Those worms